mwasiibye mutya abalungi bannange tuli eno omuwala butamazeeko maama wa Kadaama emirembe omuwala bwafuukidde maama wa Kadaama akayinja mu ngatto buli ssaawa amukubira amasimu buli ssaawa amuteerako messages ku WhatsApp buuza ng'amugamba ati ngenda kuwa akatandika omwana muwala abeere ng'akunnyonnyola Kadaama kennyini oba tumuyite ex Kadaama naye ebimu ku bitono ebiri mu sitoori eyo Kadaama ono agamba nti bwe yamalako kontrakiti ye ey'emyaka ebiri okukomawo ewaka lwali lutalo mubamanyi abamu bafuuka ekizibu tayagala kutta Kadaama n'anoonya engeri yonna n'atukolimba Omuwarabu nti kale nta ngende ewaka maleyo omwezi gumu nkomewo nkukolera Omuwarabu n'alyoka alayiza Kadaama n'amulayiza teyakoma kumulayiza kwokka n'amusaba ennamba z'abeewaabwe mpa ennamba ya maama wo mpa eya bbaawo mpa ez'abaganda bo Kadaama n'akwata ennamba n'aziwa boosi ye bw'atyo ne bamuwa air ticket n'akomawo ewaka naye njagala abe ejjogo ly'Omuwarabu nti akujogera mu kiyumba kye ate n'ayagala nti munnange n'akamaliriro akaleekenga ewammwe ng'oli wamu Kadaama akomayo ewaka omwezi olwabadde okugwako ng'atandika boosi okkuba amasimu Kadaama ng'akwata essimu ya boosi nga gibulookinga nga boosi adda ku ssimu ya maama wa Kadaama kati wulira wano ejjongo Omuwarabu okumanya ajooga ate kusingira maama wa Kadaama amukubira amasimu nga bw'amugamba nti ye gwe gulira muwalawo air ticket akomewo ankolere bw'anaaba atuuse wano nga zze nja kubanga nze nkusindikira ssente zo z'okuzeemu air ticket ayagala maama wa Kadaama ye y'aba akwata mu nsawo ye agule air ticket agulire muwala we ate munnange ayagala ennyo muwala we ogenda mu nsika Abawarabu akole gyagule air ticket agiwe omwana alinnye agende mbu omwana wamala okutuuka boosi alyoka asindikire maama ssente ze ezaguze air ticket owulira ejjoogo Omuwarabu ono alinga agamba nti maama wa Kadaama nabo bali mu mbeera mbi nti wanaayitira maama wa Kadaama olw'okuba nti beetaaga ssente olw'okuba nti munnange be bayaayaana badipendingira ku Muwarabu nti maama ajja kuyayaana mangu agule air ticket omwana addeyo kino kiraga nti boosi alinga agamba nti famire eno bali bubi badipendingirawo ku ssente zaabwe era maama tayinza kukkiriza muwala we kusigala Uganda abe nga alina okuddayo genda okukola banawe Omuwarabu agenda tebamanyi nti omuntu waba agenze mu kiyumba ky'okukola agenda kumukolera eby'ebbanga lyokka addeyo akole ebibyere mulimu Abawarabu abamu abalowooza nti abantu be bakozesa tebalina famirizi zaabwe tebalina future plans zaabwe ekibe beetaaga kukola tiwakutwala mu kiyumba kye ayagala obeerawo okole ebbanga lyo lyonna kati nno batandise n'okubagamba oleeta omwami wo wano obeere wano okole abaana bangi bazze mu kabokisi kano n'obagamba ssebo mbw Abawarabu bali mu kubagamba atoddayo leeta omwami wo ajje wano obeere wano omwami wo muleete bannange anti Saudi mbu yakiisa mbu kati omukozi osobola okutwala omwami wo osobola okutwala n'abaana bo mbu manyi oba byatandika okukola naye nga katubena mu katambi k'omukyalo ono mukwano gwe wenawena eyakumiddeko mukwano okola kyatendo alayitinga naawe akomentinga kyamaanyi media wange naye mwe baanamu omuwala bw'ajooga omuwala bw'akujogera ewuwe n'ewammwe Tell me why mukama wange ali ku maama wange amuweereza message mbu maama angulire tiketi agenda muwa ssente mbu nze nzireyo anti nze yankubidde n'akoowa kati akubira maama wange muweereze tiketi ngenda kuwa ssente akome like seriously batuse n'okutuja mbu maama atole ssente yiye agule tiketi anti kenzireyo oba okitegedde anti namugamba nkomawo just mwezi gumu kakati gwatakubira gwata nakubira navaayo nga ndayiza nampa ennamba ya mama wange nansaba eya bba wange nansaba ey'abaganda bange nze siddayo abeere mu byokoolabye tansaddaaka neesonyiwe mbakulisaayo mu katambi ka mwana muwala ndowooza obinyidde ejjogo ly'omuwala bw'oliwulidde nze sinenya abaana batuuka wano waka nabulookinga boosi bayizawe nze nsiiba mbakansoolinga wano nti oba owulira nga tonaba kumaliriza bigendererwa byo munnange kola booti ne booti sooka ogumiikirize sooka okole
oba akatulinawo kasente ddayo okole naye bw'oba ng'owulira ng'omuwarabu omukooye nga kituufu okooye kubanga omuntu akoowa bw'oba ng'omuwarabu omukooye mukwano tewali akukaka era nze sinenya maana bakomawo wano n'abulookinga bakamaabe weebanga engeri yokka ey'okwetaasa omuwarabu ono kubanga akuwa tiketi nga kwe kumulima nti ngenda kukomawo nkukolere kikole okomewo ewaka bw'abanga alyoke okukuta oba osigala oba tosigala then be open omugamba not coming back naye bw'abanga wakumala kulimba mulinde azonga mazeko contract yo takubanja bannange mulimu omuntu gw'okolera ye n'alowooza nti yakugula bulamu bwo bwonna tulina okuddayo n'otuuka okumalako contract n'atandika okulegerezaako n'atandika okwerungira ate nti kisinga okunyiiza kimu ku bantu abo omuntu gw'oyagala ng'okyayagala yongereyo okukolera lwaki omuyisa bubi kubanga oba omanyi nti omuntu okyamwetaaga at least gezaako okubanga omuntu omuyisa bulungi kuba okyamwetaaga bagenda ne bayisa bubi abakozi omukozi n'atuuka okubeetamwa omukozi n'abeegoga kyokka at the end ne balaga nti bamuyaayana ne bamwetaaga naye nga luli emabega babadde bakulabanga kasasire oba waya zaabwe zitakola bulungi kyokolaba abaana batuukawo ne Uganda n'alyoka alangira boosi we n'amulangira buli kimu abawarabu bajja mu bubokisi ye kati kufu aborganization nti buli ssaawa oyogera ne boosi w'omwana kati kino omuwarabu bw'oyogera naye oba oliawo nga wayise ebbanga kadama yakomawo dda newaka nga atandika okubuzaimu abaaki initiative munnange omukozi wange yaddayo ewaka n'aŋŋamba nti agenda kudda teyadda munnyambe mukubireko nga olaba kati maama boosi w'ono omwana atagala kugenda mu inbox ya maama wa kadama bwe batyo ne batagala ne bajja ewaka oba oliawo akamesegi mukozi wange ye gundi yaŋŋamba agenda akomawo naye kati tumuterako mumesegi tatuddamu tuyamba oyogereko naye ne bakuwa ennamba y'essimu era oba wamuwa n'eya famire nayo ne bagikuwa ogenda okwogerako ne kadama nga ye ali birala so omuntu atuuka n'akoowa singa abantu abo bakitegeera nti okuva wano Uganda ogenda obbakolera sigamba nti tuli bubi nnyo nti tusobola okubeera ewaabwe ne tulemerawo dasubwayi nti abalina endowooza nti tuli bubi nnyo beebo abatuuka mu kiyumba n'atandika oyisa omukozi nga masuukiini tayagala olye ebintu ebirungi akulaba nti wammwe tebiriyo tosebbi abakuwa nowuwe ebyokulya alabanja wano Uganda batalina byakulya nti osose bisanga wuwe togamba abantu abalina endowooza bwezi bali badde bayisa bulungi abakozi kubanga omuntu ng'okyamwetaaga olina mweyisa bulungi agateyagala kaddaama nga waali babadde bamuyisa bulungi teyeetaaga na kufoosingibwa mbu ate komawo nedda ye kenyini agamba babadde bampisa bulungi kanzireyo nkole era abaana bangi baliitaniizi nga baddayo kolera babboosi baabwe naye nga lwaki baddayo tibaali bayisibwa bulungi oba kali baali tebayisibwa bulungi nnyo kikumi ku kikulu naye ng'alinawo kwasinzira nagamba olwa kino nakino kanzireyo naye mulimu bboosi gw'otunuulira nga mu butuufu tolina yadde akalungi k'omwegookako akayinza okukusikiriza nti oddayo kumukolera so baddiya bange abalungi bw'oba ng'olira nga omufirisiiti w'omukoowe mukoowe lumu nti ono omwana kayogedde ku paati ey'okusaddaaka abeerewo ekibeera liko ebintu biringamba bangi banga baali bagezaako musattaati ne bigaana ng'omwana oba alina ebintu yali ayitamu bye yali alaba nga mukama yamusaasira n'amugjayo n'amalako bulungi kati olwaleero singula ekigero ddeyo oyinza obutalutonda yes naye nga abalungi nze nnyongera okubakubiriza bw'oba nga olaba nga Saudi Arabia oba Dubai oba Qatar wonna w'olikozi manyi nti abangoberera muva mu nsi mukolera mu nsi ez'enjawulo kati kano nkayisaawo kabeere nga kakubeeramu bw'oba nga wooli w'okolera owulira ng'embeera si nnungi nkwegayide making sure nti at least ekitono nnyo oterekawo miliyoni zo 3 oba 4 nti zijja kukuyambako okugenda mu nsi endala bw'oba ng'obadde Dubai ne bigaana tekekawo miliyoni zo 3 oba 4 omanye nti kale nja genda Saudi bw'oba ng'obadde Saudi ne kigaana tekekawo obwo obusente bwo making sure nti okolayo emyezi gye 3 kwena
ng'ezo ssente zo ozitaddewo nti bw'okomawo wano ewaka olina pulaani B kati mbadde Dubai kangezeeko kata mbadde Saudi kangezeeko Dubai nga togenda kubeera okubutaabutana ekisinga okuzzayo abakyala mu biyumba nga newankubadde baali bamuyisa bubi tetubafunyeeko njogera with experience okusinziira ku bakyala betufunyeeko omukyala nga mwe mwamutaasa ne mujja ne mu kiyumba ng'ali bulala n'akomawo wano ewaka n'amala emyezi ebiri ate ogenda okuyanga akugamba boosa neegayirira nzireyo naye nga mu kuvaayo yali mbirizo nti mutuufu omuntu bw'ati kitegeeza oba akoma waka nga teweetegese nga tolinamu yadde ekikuzzaako so omuntu oba oluyanga omukooye ngweyako kyasobola kudda weeteeketeeke bulungi sevingayo emyezi gy'esatu oba ena omanye nti siddayo naye kangobeko ngende ewantu awalala ekirala newano e Uganda osobola okufunawo omukisa oyinza oba nga gwe wagenda noonya kapito bw'oba nga wagenda noonya kapito bannange nkubuulire obeera ne miliyoni 4 n'otandika kapito ng'olina kapito n'otandika bizinesi ate neerira ku muntu amanyi okuddukanya bizinesi by the way nze omuntu nga newo mpadde 10,000 nsobola okugitandikamu bizinesi ate neeyimirira 10,000 nga sogitandikamu bizinesi ate neeyimirira so mukwano akatono k'oba olina woba obuyange ekintu kikutamye meekinga kiwaza akatono k'olina naako akantu k'otandika ate bw'oba otandisa akantu ako tosooka kuluubirira kufunamu nnyo ogenda kukimanya nti amagoba g'ofuna olw'okuba kakapito katono amagoba g'ofuna togenda kugalya ogenda kugazzaamu nga ka bizinesi bukakula tosooka tunuulira magoba tosooka tulira magoba sooka otunye bizinesi kukula okakkane abaana bakubaye wano Uganda ne batandika bizinesi zikwatayo munnange ne zikwatayo ne zikola ng'olwaleero oli ku kyo naye ng'obeegomba naye nga baali bakadaama so tugezeeko okwegomba kwabo bakadaama abakumye wano ewaka ne batandika bizinesi zaabwe ne zikwatayo ng'omala abalizirira mu bulamu obulungi naye nga baali bakadaama naawe okisobola bw'onoobanga okutte bulungi ssente zo n'otazijaajaamya n'okuma wano nga bweziri ate bw'odda nga weeziri n'otadda mu kucakala tugenda ku zibiiti simanyi tugenda outingi tugenda mu bivulu egeno naye ssente woowe okukyalakyala kadaama tukoma wano Uganda n'oyagala okyalira ab'ekika bonna obamaleyo naye buli gw'okyalira ebyo 10 ogenda libiwali transport olina okubatwalira ennyo olina okudda waliwo abakusayiriza paayo omutwalo paayo 5 kakana nga 10 obaaga nga gagudde wali so bw'oba okomye wano e Uganda eby'okutambula ennyo ng'omanyidde kikyogoba sokomizeeko n'oba togenda kutandika bizinesi tolaba nti Uganda eterekawo miliyoni zo kale eziyinza okutwala mu nsi endala era ez'abawala bwesajja ssente nnyingi Uganda esobola oterekawo miliyoni 4 bw'onodda mu kutambula tagala geri n'obula obutandisa okuba ku bintu mukwano ojja tuuka okuba nga ekiseera kituuse viza efulumye nga neza kituuse viza anti babagamba sasulako ako tumenye ddala ojja zisasula nga viza efulumye ng'ozirina anti wakyakala ekirala kyenyongera okukubiriza abagoberezi bange tujje essuubi mu bantu omuntu asobola okusuubiza nja kuwayo akakadde ave Saudi nze ngenda kuyambako gyeno gyeri mukwano n'ova gy'obadde kubanga gundi akupromisinze mukwano n'atakuyamba ng'onoobako ekintu ky'okola mu bulamu essuubi ly'okuyambibwa abantu yejjeemu gundi ajja kunyamba gundi ajja kumpa ekyo bw'onookyejjamu n'omanya nti gwe kennyini gwe muyambi w'obulamu bwo kigenda kukuyamba omuntu akusuuzaawo omulimu omuntu akuwa essuubi eddamu kumbe mukwano tagenda kuyamba so essuubi tuyijje mu bantu bw'omanya nti wenze Saudi njagala genda Dubai manya nti tewali agenda kukuyamba mbabuli eby'ennaku zino osanga n'omuntu nga just okulagirira kampani eyinza okutwala nga ajja kusaba ssente bazita zabiki meaning gye babiyitamu awo my connection fee nga ajja kusaba ssente meeki nakyo nti wali muntu agenda kuyamba era kimanye nti muntu ayagala okuyamba alina kyakwetaagako so kati yimirira nga ggwe omanyi
njagala genda Dubai wadde olinayo sister wo wadde olinayo mukwano gwo ayinza okutakuyamba yimirira ku bigere ebyo omanye ky'oyagala mukama bw'anaabanga mu butuufu ddala ddala yateekateeka nti omuntu oyo alikuyambako ajja kuyamba naye bw'abanga mukama takiriimu nga mukama teyamuteekateeka nti kituufu alikuyamba bagenda kukuyiwa otandika okwejjusa kale bannange nali ngenda kukola kino oli naŋŋamba nkole kino agenda kunyambako obusente ne mbuteekamu obusente ne mbwonoona toteeka ssuubi mu muntu yenna gwe kennyini weeteekemu essuubi gwe muyambi w'obulamu bwo ky'oyagala kyonna kimanye nti gwe ogenda okyetuusaako no one agenda kikutuusaako yensonga nti tusuubidde nnyo mu bantu ne bakiyiwa n'okkakana ng'ozze ku ziro n'okkakana ng'okaali omuntu yali akusuubizaayo okuwa akakadde ngenda kuwa akakadde next week kati olwokuba bakusuubiza akakadde obadde olina mwaga obaaga n'otandika okugala kangendeko awutu kanguleko ekitumbuuwa kanguleko akali akagwe ina abagenda kumpa akakadde mukwano n'oyonoona z'olina n'akakadde ne katajja n'otandika okwejjusa kale sente zanneereza zaaki so omuntu waba kupromisinze ekintu kyonna mukwano ojja kutandika okusaasaanya nga omaze okukikwatako kyakoze ki oba ojja kumusiima ng'amaze okutuukiriza kyakoze ki yakusuubiza ekyo ate tubateekako nnyo pressure bane simanyi oba ndowooza nze naye eriyo n'abalala kubanga mukama teyatonda kino yakitondamu nzengeka omuntu waba alina ekintu kyansuubiza nkijjako n'ebirowoozo era oyinza okudanga mpozi nakusuubiza kino kakati ngenda kukola bweti agamba nze mbadde nabyerabira siriteekako birowoozo kozi mmanyi abantu basuubiza ne batatuukiriza ayinza okukusuubiza ne zibubula ayinza okukusuubiza okuyamba n'atuuka n'afuna ebizibu so omuntu waŋŋamba nti magi ngenda kukolera kino oba ngenda kuwa kino nkwebaza ti that very time or at that very moment ne nkwebaza naye nze siriteeka mu bwongo bwange because I know nze nakitwa nti tewali muntu asobola kunyamba okuleka Katonda nange kati bonna abannyambako oba oli alina kyakuwadde oba ki manya mukama yamukutteko akinti so tujje essuubi mu bantu naye nga kyekyo byebyokusaidi y'abawarabu vidiyo ziro munange tufulamu nnyo ebyokuyiga abalungi era nkusaba obanga vidiyo ogirabye nkusaba nnyo n'ogiraba n'ogimalako kubanga oluusi makkati bwe wabeera ekijja okukolera oba at the end oba ku ntandika oba oliawo kale badiyabanga abalungi mbaagala nnyo abagoberezi ba Magic Initiative Uganda YouTube channel abanjagala nammwe abasapootinga byenteekayo n'olayikinga n'okomentinga mukwano mukola tatabu nnyo abali mu kusiiba sibeerabidde mwebale kusiiba mwebale nnyo saba mukama buli omu amukolere tuli mu Saturdays ez'okusiiba abaana oba ku kyaki eyewa pasita Buyongo Joseph tuli mu nnaku 3 ez'okusaba n'okusiiba ate naba kutandika osobola otandikirawo kubanga twatandika nakutonzi nga lumu so it is not too late okuba ng'otweyungako yingira mu kusiiba era ogenda laba omukisa gwa Katonda waliwo ebiremedde mu bulamu bwo Bayibuli etugamba oba Mukama ayogerako zi ebigambo ebiri mu Bayibuli Katonda mwene yayogera atugamba nti waliwo ebitagenda kuvaawo awatali kusaba na kusiiba kati waliwo ebintu nga gwe okubikwatako obyetaaga oyagala okubikola naye ng'okubifuna oba okubikwatako okubirabako ng'oyingirako mu kusiiba wadiba ng'obadde osaba naye nga mukwano kigaanye kati yingirako mu kusiiba ogambe Mukama mbadde nga nsaba ne kigaana naye kuno ke nyingire mu kusiiba taata nsabye nkirabeko so gwe wenna wenna oba obadde olina kirwadde bakujjanjabi bigaanye oluusi n'ebikumba babinoonya tebabiraba oluusi olina pulojekiti gy'oyagala otandika olina bizinesi gy'oyagala otandika naye buli obivako otandika ne bigaana n'osaba ogwa tolabawo njawulo yingirako mu nnaku zino 3 tasobola kututuma kuyingira mu kusiiba maatakola ate bwe tuyingira mu kusiiba oba njogere ntya wabeerawo amafuta ag'amaanyi agakutula ekyekiye so abalungi yingira mu kusiiba obudde tebinaba kubanga buyita Mukama lwakumina nnyo ate akumira mpeera tujja kuba nga tusinkana mu vidiyo eziddako bye bye